naye ndowooza wandi badde ogendako wannaalongo. Bannange Naalongo yankubidde dda. Naalongo ono be bali Masaka. Masaka eno waliyo vulugu mungi. Mpozi munnamasaka ki ekiro? Hello? Sakozi. Anti nakugambye kanfunira asinga okumanya ebyobufuzi yuno mukwe. Okay. Kamukwe. Naalongo. Hello. Wanjisebo. Jebaleko. Kale munnange nawe jebale. Oli Masaka? Ndi Masaka direct. Ki ekiriwe Masaka? Masaka bya bufuzi bitinta. Ki ekiganyi? Bingi bigaana. Kakati enkokola tubadde twagala tegeera kituufu ekigenda mu Greater Masaka yenna. Babaka ki abatadda baani abakoze baani abatakoze? Ababaka abasinga nga bw'omanyi buli muntu ayagala okudda. Obutadda oba okudda kinaaba maanyi ga muntu namikisa eginaabawo mu kaseera ak'ebyobululu nga katuuzi. Naye nga buli muntu gukola kagana nange enzira kyekiri ku mimwa gy'abaliwo. Gw'oli sayidi ki kati? Kiriwa. Oli mu kitundu kyawo oyogerera? Ndi Masaka City. Okay. Ow'ekalungu adda tadda akoze atya? Ekalungu gye banzaala akoze atya oyo? Ow'ekalungu agamba dda naye nga Semakula atamuli bulungi. Semakula atamuli bulungi? Semakula tabuli mulungi bw'otuuka mu kituuka eri Bukulula bw'otuuka wano mu Kalungu wennyini senta. Ekiri eyo ekifumba mu kutuku ne Semakula. Semakula wa kaadi ki? Ajja munnabyabufuzi mupya. Yagala okugjayo Sewungu. Yali obubi Sewungu. Tannamugjayo naye yamuli obubi. Sewungu akoze takoze? Sewungu oba okuteesa agukoledde ddala bulungi. Ku ground ali atya? Ku ground yali munywevu naye agenza akola ki? Ayiga. Agenza bamunyweza kaakati. Ewa sodo wali watya ewa kuteesa bayitawo ki? Sembabule. Sembabule. Sodo yennyini ayagala gundi abonozawo baagala kusalamu sodo adde sayidi naye nga ne sodo naye ayagala kujja ate ku luli abantu bamubuuza nti lwaki ate luli waleeta musherure. Agamba twakkiriziganya nga famire musherure ajje naye kati nange nzija. Musherure akoze atya? Musherure pasivu bwatyo naye nga mu bantu be gyali. Akola takola? Akola. Gundi wano wali watya? Sembabule ekibi kyayo. Abasajja yebadde ina abantu ba gavumenti bangi. Naye nga yekyasinze ebintu ebibi kubanga bajali badde nga Makka. Okay. Okusingira ku bantu ba gavumenti bebadde ina bakutesa badde basajja b'amaanyi. Naye nga yesemba mu masomero, yesemba mu byobulamu, yesemba mu nguudo. Sewungu gundi akola atya wali abantu b'okumwanjo. Ow'Ekakuuto ali atya? Ekakuuto no gundi ani omuyimbi? Lutaaya. Omanyi osookera kuba mu kuteesa kubanga kyekimu ku mulimu ogusookerwako omubaka wa palamenti. Yes. Naye omulimu gw'okuteesa lubadde tegunnamutambulira bulungi. Naye aziika. Kati bw'ali okuziika aziika. Okuziika bangambye aziika. Aziika. Naye okuteesa mu palamenti ku bulamu. Okuteesa mu palamenti kyekimu ku kiroze omuntu ebirala bigoberera bugoberezi. Ow'Ebukomansimbi waliyo Nannyondo ne gundi ne Kayemba. Kiri kitya? Nannyondo, Kayemba ne oli omukazi biri munda. Solo abadde nnyo asolo ekyalina aliro yo tumukama we Bobi Wine. Wadde ebyokuteesa si ye muntu ali ku lusegere. Okay. Kandi ekyo kyekiyinza omuweesa akabonero tulo yo Bobi Wine. Naye mwe mu byokuteesa temuli kantu. Ate Nannyondo.
Nanyondo no Veronica. Bambya nanye ndagira mu bwati mukazi wattu. Ata Abedi Bwanika. Abedi Bwanika doctor. Abedi Bwanika. Musajja mutesa mulungi kubanga atesa na bumanyi. Atesa no ground ali atya. Era ku ground abaye wala mwe mutamumanyi kyafaanagana naye n'otuuka kumanya ekirungi alina constituency ya kyalo. Okay. Ate nga bye yasoma byayagala byeyettanira ekyalo kye byettanira. Omala kutuuka ku kyalo n'otegeeza buuza Abedi. Okay, Mpuuga ali atya? Mukama Katonda atuyambe buyambi. Abamukuba enkokola bamuveeko naye tumwagalanga keeki eyo kya. Kubanga okuva embiri okutuuka emutukula. Bw'obala abataano nga tofuddeyo ku kibiina mwali. Tayinza kubulamu. Mpuuga adda tadda? Eyo okudda tekiriko na kubuuza. Okay, tugende wali ewa Kasolo ali side ki wali? Kyotera. Kasolo bamugjayo. Anti akomawo tadda tukuba tochi mubadda n'abaliyo. Kasolo abadde akyanoonya constituency waawe yeeplantinga amere. Kyotera ate kyotera. Abadde agezezzaako okujja eno mu constituency ne yasse bamala n'akulakulayo ebintuntu. Ate bamugamba tojja gisobola kati yazzeeyo ekyotera. Kati akyali awo abetinga wawe n'amera nga neesimbye. Sebamala ali atya? Kuba yenda Guleta Masaka. Ngini ya Sebamala. Agezezzaako obubonero si bubi. Adda tadda. Nagamba ekyokudde ekyo tobaako gwokibuuza buli aliyo. Ozi palamenti ng'owulira mpulire teryagirozaako. Okay, bwana Mbidde mwamusuula ali atya akomawo? Oyo w'oluzungu lwa poho ne koho. Omukisa talina. Mwamuta? Naye yennyini yeeta. Olaba mu constituency yafuna 3,000 ezifuna bwa kansala. Ate ono gwe baleeta mu Kyabwanika? Mukyala ani? Mu Kyabwanika baleetawo Kuteesa. Kuteesa yagenda okujja? Omukyala tiwali mukyala baleetawo Kuteesa waliwo noonoone w'ebiviiri ani. Ne moshi mpulya bamwogerako wa Bobi Wine natambulira ku Kavanike. Namayanja meya. Namayanja ali atya Florence? Florence abantu twamulinamu essuubi ddene. Wantalo nnyo. Wantalo nnyo. Alwana nnyo. Ate nga buli ekitaaga obulamu yakibeeramu. Ate muwala wa Boulevard mwamukuba mwamusuula? Muwala wa Boulevard ate tiyakoma kunyiga ku kate n'akwata ne ku Bwakabaka. Yakwata ku Bwakabaka? N'agala na Kabaka okugenda egundi ewa ekyotera eri nga waliyo emipiira. Naye ajati wa Boulevard wa gundi muntu w'abantu. Muntu w'abantu nnyo maama we muntu w'abantu nnyo. Nnyo nnyo. Era omwana tayinza kutuuka ku ssa lya maama we. Nameere mwamukola mutya? Nameere Nameere kampu y'emukuba. Okay. Kampu ya NRM y'emukuba abavubuka beekuba Nameere n'oli muwala wa Kalungi. Beekuba abo nnyo. Kale muganda wange tweyanzize nnyo tusiigira akafaananyi. Kale. Guleta Masaka bw'atyo wayimiridde? Naye lwakuba omusajja ono alimbyemu oba? Obulimba bwaliko. Omusajja kanzoke. Obulimba bwaliko bwa nsi yonna. Naye kirabika okubidde ne yakwata muganda wa Mufumbire Tayi. Wandibanga gwokubidde. Siyo. Wentegeredde, anti wentegeredde. Bwatuse kuba lutaaya. Lutaatesa, agambe tutaatesa. Ulibiza. Bwatuse kuba Sebungu nti bamuli bubi era bamujjayo Kakande. Semakula. Bwatuse kubwanika n'empuga daga ayi Mukama Katonda yatuwa. Kakati banika yateesa ki mu parliament.
Anjo kuba akola. Kali mu parliament ya tesachi. Tukuba obutuli mu musajja ono. Kakati ne Bwanika yennyini gwayogeddeko. Okuteesa kwe tumulya yejumula bwejumuzi naye mu parliament naye wabanga asoose kusimba mu parliament. Tufuna buli awo. Bwanika tana kyakola. Ate yakoze ekyo kuliko okuvuma abantu. Aveyo. Agenda vayera. Agenda kuvaya ekyo mateeka. Kakati omanya ebintu bino bine engeri gye bitambulamu ebyobufuzi. Masaka olabawo mu Buganda wano zezimu ku kowa ze tulina mu byobufuzi. Bagobe n'atambulira Masaka. Yes, bali bagigoba abasinga obungi. Bagigoba si bali. Ngambye abasinga obungi. Kubanga bw'ogenda mu Gweta Masaka nga wozo obimenyamenya mutuseeko n'eri ewa Sodo n'ewani. Kakati kakati kitegeeza nti abasinga obungi bagigoba naye bw'oba tunuulidde ebyobufuzi engeri gye bitambulamu ebyobufuzi kati tebikyali bya kitontome. Era tugenda kutuuka mu 2026 ogenda kakasa ebyobufuzi ebituufu. Nabadde ntunuulira Semuju yabadde ayina program gye yabadde aliko ng'ayogera n'agamba nti akalulu kano ak'omwaka oguwedde kaali kagenda kubeera katabbo nnyo naye covid ono yakateekako nnyo okukakugira. N'agamba kano ke kalulu akagenda okujja mu 2026 akatabangawo mu Uganda. Okiwulira? Era ne mu bantu bwe tugenda okubeera bano abagenda okwesimbawo ogenda kwewunya kubanga abantu lumu kati mu bwongo bw'abantu bonna bakitegedde bantu kyabasaanidde okulonda oba batasaanidde. Kakati waliwo abantu abadde baliwo nga bamaanyi mu byabufuzi naye nga baliwo kwekuumira opposition. Okiwulira? Kwekuumira bifo byaffe. Abo nabo abantu bagenze bababuuka. Oba ntegera kyenkugamba? Kati ku time we tuli ku bantu ani ali ku side y'abantu ani ali ku side ye n'okubeeza omusajja bamenyemenyawo kikyolaba. Mu bamenyemenye asose awanye nnyo atababeezaawo mu 7. Anti ku ground bibuzaabuza. Anti kakati Abedi Bwanika waba akola nnyo era Katonda nga yabamubawa kuba president yawangula waawo oba teyali waabwe olwo. Awo teyali waabwe. Kakati ono ye gwe tubadde tubuuza abadde ye awaana nnyo ababeezaawo mu 7. So saabakolera abantu. Era wabadde atuuka ku time yababeezaawo mu 7 ng'owulira asimbira ddala ayongezaamu ne ku ddoboozi. Ne Kasolo wa NRM ayo agambye Kasolo. Anti kakati Kasolo bagambye abadde ajja Masaka kunoonya constituency. Mbu kyamukubya zeeri naye soka weebuuze oyo ayina nkolagana ki ne Kasolo. Ate okuba kukola Kasolo abe wabwe yabakolera nnyo munnange. Wallahi yakola. N'abaana yali aweerera bangi. Okiwulira? Nengera omanye enkyukakyuka bwebeera bamugjawo. Naye okusinzira ku gwe bamuteekako owa DPC yamuwangula. Wa DP yamuwangula. Era takoze. Era Kasolo baddayo asobola omulya. Omusajja muwulidde naye okusinzira ku byayogedde nze nga bwe ndabye bwe mmayina ebyobufuzi. Ayina byayogedde nga bituufu. Kati agenze n'ayogera ku muganda wange mukama wange Geoffrey Rutaya. N'agamba nti eno mu parliament si w'amaanyi nnyo ne ku ground aziika gyali. Bw'amaze n'ajja n'agamba nti Abedi Bwanika agenda kudda. Abedi Bwanika ng'oggyeko bino ebimubaddeko si mubi mu bantu abandi biyimidde mu parliament. Kati zino entalo zino ze ziyinza okukola ki? Omugaana okudda. Naye nze nga bwe mmanyi ebyobufuzi nti osobola okubeerawo nga Sakozi nze sikkaanya naawe kati nga bwolaba ebiri mu nuupu. Naye ng'ate eri ku ground abantu bakwagala. Ekyo gyekiri. Ne bagamba gundi badde bamumye kaadi naye ffe kwe tufiira. Naye yewaki? Yewaffe. Naye omanze ebintu by'obufuzi bino ekinyamba nti mbifollowinga nnyo ayogedde ku musajja we Sewungu. Sewungu amazima amatuufu naye yayogera. N'agamba obeerawo mu constituency enze wezaaliddwa biki oli n'ava eri n'aleeta ssente mpitirivu n'atandika okukola kino mbawulire eyo. Kitegeeza omuntu w'atandika okugamba nti waliwo abatandise naye aba abawulidde. Kuba mu byobufuzi babeeramu oli n'ajjawo basente azijjeewa n'ajja ku ground nga tomanyi na mumanya n'atandika okukola ebintu.
kati bwagamba nti Sewungu gundi amuli nti waliyo Semakula ekyo nakyo sinza kibuusa ki Sewungu ye checking sinza kibuusa maaso ne Sewungu ennyini awulira akola ki akyogerako era bwagamba nti Kayemba Solo emagere yanaaza n'ebigere mulungi nnyo wa mukama we takulimbye naye ku ground kubanga ze Kayemba Solo njogera naye era ekiba kimunyize n'agamba wano tukize bwe tuli naye kino akikola kati agenze n'ayogera ku Kasolo era muganda wange nambe mumwewunyiza kubanga agambye nti Kasolo nti aliyo Kasolo yali akoledde abantu e Masaka ate aliyo takoze bulungi era Kasolo bwagenda ayinza n'omugjayo Kasolo mbwa ali mukutagala agenda munnange nno abadde tamanyi omusajja ali ewa Kasolo yajjayo Kasolo yeesoze Danupu abadde wa DP mu kubeera owa DP agenda kujja ku luno kubanga yabawangula waki wa DP kakati ate mwana w'okwo nnyo famire yaabwe y'amaanyi nnyo abo baziriddamu ziddamu ono amanyiwo tubadde tukubira endongo y'amaanyi nnyo yabawangula nga wa DP kati ate agenda kujja nga waki wa Nuupu sitegeeza Kasolo talina waagenda kuyita musajja oyo kuba ku luli yabawangula n'owa Nuupu n'amukubiramu Kasolo talinamu kasente sente azirina ate Kibooko naye Kibooko Kibooko tegenda kukola mu kalulu naluli yakujagira nedde ekyo kinene yafiiramu omuntu kale yesi yeyatta yesi yeyatta naye ku luli Embooko yavuga n'omuntu n'akola ki n'afa era Kasolo n'omusango ogwo ne baguteeka Kasolo nze byenjogera mbimanyi omusango ne baguteeka Kasolo yagize bw'ati kubanga byalimu Embooko y'amaanyi nnyo era Kasolo n'eyo laale yagivaako teyagimalaako nga bamutaddeko ekintu ekyo ti abantu ba Kasolo bakoze eki kubanga akalukano era bigenda kubeeramu kyobola ababwanika abo bagenda kubeera bazibu nnyo nabo era ono bwagamba nti badda tomuyita omwangu tolowooza nti aba akulimbye kubanga ye ali kuki Nuupu ayinza okujjayo Kasolo ayinza omukuba ono agenda kujja bulungi Kasolo kubanga yamaze dde okwesogga Nuupu erina abantu begenda kati nga tebagenda kulonda bulungi ng'ensikiriza Nuupu era tebagenda kulonda bulungi naye waliyo abantu bagenda okugamba nti ono kati nga bw'olaba Masias Mpuuga oyinza omuteeka kunya eky'ebitaano naye ng'abantu b'ab'ebitaano oli agambye akugambye atya agambye ku ground kwali alina byagambye byakoze amasomero simanyi biki ate babo yasitula ebitaano bye bamwogerera oba bye yatwala n'agenda n'azimba amasomero akati ebyobufuzi ng'oggyeko okugamba nti nze mpaana buwanyi oba nze nkola ki birina entambula gye beetambulamu kyobola bannambooza abo baamala ebbanga nga DP tebalina ne kye bajagaza nga beewulira nebavugana ogando na kaadi nga ye tajagala nga ye amaanyi g'amanyi akola ki agalina ku gurawundi Beriyasi Lukwago abo babaddewo Mpuuga yennyini bwe yajja mu kalulu akaasooka yajja nga avudde awo Mengo nga talina na kibiina najja independent ogwaddako n'abeera wa DP otegedde kati guno oguzzeeko n'agenda mu Nuupu gyafunidde ebiki ebizibu ebiyitirivu kakati akonye ku Sodo owegundi Sodo Sembabule Sodo Sembabule Sodo Sembabule abo bo ebyabwe si byangu kubanga bo be bafuga ensi eno be balumiza bannayuganda basalawo busani baga katuweemu ono gwe vaayo tuteekemu ono tovola Museveni alina ne kakuleetedde n'agamba tibanoonya ababakutuliremu bagabane ati awo Museveni ye wakukubira yagamba nti kakati ono Sodo agitwale nono atwalira ye najja mu palamenti ng'abantu bakola ki ng'ababaka balina bangi naye nga Sebamala simumanyi nnyo kimukwatako naye nga Semagala musajja wa nsimbi era akalulu kyemmanyi ayinza okukawangula naye bino ebiri mu Nuupu abantu bano babiri bagenda kuleeta obuzibu mu Nuupu baliwa Abedi Bwanika ne Mpuuga wabiraba kulumbe twayogera wano ne tugamba nti ebintu bino gye biraga abantu bagenda kuttingana ng'abantu abamu bakuba bukubi nduulu
omulaba agende atuviire naye nga tebatunudde ku bannansi bano abaliki abali bwe bakiikirira naye ng'omuntu ali mukuba nduulu abo bakuba enduulu tannamanya kikigenda agenda ku gurawundi wagenda beerayo abantu bakubagane walaba ekyali mulumbe emasaka omuntu mu kukungubaga abantu balinnya ennyonyi zaabwe bavudde London bavuddewo bazze kuziikirako muntu waabwe bannabyabufuzi batandise kukola ki kubagana kuleeta mbeera zaabwe era bannabyabufuzi nze mbadde ndowooza Sarkozy tibandivuddemu embeera ezo kubanga embeera ezo zigenda kutulemesa bano abantu abali ewansi abasuubuzi be balabanga bannabyabufuzi abandi bayambye okubatambuza obatwala mu maaso ne badda mu ntalo Pascal bw'abanga yafa jangu oyogere ku bizibu byani jangu oyogere ku mbeera ya Pascal naye abantu batte bakyayina kyeboogera ku mufu olulengera munnabyabufuzi nga bo batandika kwerumbira awo naye waliwo ayinza okugamba nti kakati ogeraba nga bannabyabufuzi bagenda kujja ne bannabyabufuzi abali ku mulamwa babajje ku nsonga kati nga bwalabye mwami Kyagulanyi bwe yagenzeewa ekamuli yagenze ekamuli naye nga bambi abantu kye bamusiiga bano ab'e Masaka ate ayina okijjawo okunyonnyola lwaki bajjidde mu ovulo wabadde omugoberera lwaki twambala ovulo zino nga agezaako ozibuulira abantu lwaki zebakola ki zebambala ng'oli eyali e Masaka mulumbe eyalina fitina lye bamulangira nga nti weebaka ku mwanawo yasize oyiro ovulo ekifaananyi ekiki ekibi kati nga mwami Kyagulanyi alina okugenda annyonnyole abantu lwaki bambala ki ovulo kati ogeraba bannabyabufuzi abamu nga batandika okujja abali ku mulamwa nga babajjako bye balina okutambuza eri abantu oni omwami Kyagulanyi agenze kukulaba abantu be kubannyonnyola tukoze tutya bannange tugenda mu kalulu bambi ng'omulaba ate alina okuddamu annyonnyole ovulo n'oyo annyonnyole saakwata mwana wange era bwe nalabye mwami Mufumbira yazze bulungi nnyo n'akigamba nti bannange nze simulangirangako aleete vidiyo naate mwami Mufumbira waliwe yali awanikira omukono n'agamba bannange mwami Bwanika akola ki ampaayira sikyogerangako naye yalinze kujja ku puroguramu gye nabaddeko mutiiro nga mulaba kwe yakoze eki so nze ndowooza bannabyabufuzi nga tugenda mu kulonda kuno okwawamu naddala mwami Kyagulanyi kubanga yatunuuliddwa abantu bagenda muteekako ebintu abantu bagenda kuva eri bamugambe birala eno alwana ne Museveni eno alwana ne Babwanika eno alwana nani ekibiina kyennyini kitaaguka eno ku social media waliyo abakuba obukubi enduulu bagamba oyo agende Kyagulanyi ali mukatu ayina ye yennyini okutula mu kisenge kye nga talina babi talina muntu yenna n'alowooza naga nti abantu bano abanteekamu obwesige abandabanga omukulembeze ku bino ebiri mu ggwanga na bino ebitambula bano nina Babwanika bano nina abali ku social media abampaana obuwanyi ye asooke yeetunulemu nga ye amanye ekintu kino ngenda kitambuza ntya kubanga abantu gwe balinamu essuubi abantu gwe batunuulidde abantu gwe balabanga obununuzi waki w'eggwanga era tannava ku mulamwa nsuubira David tuli Masaka omusajja we Masaka omuwulidde byonna byonna eggaali yeemu mwabaddemu okufiirwa biki paka kamuli akati mwami Abedi Bwanika yalina pointi yali kiriya yali nnungi nnyo wabula reaction yayo yali enfu nali nsubira mwami Abedi Bwanika okujja nga yali afunye chance n'asinkana Kyagulanyi ne Mufumbira kugamba president w'ekibiina kye tise omukama wange omusajja gwotudde naye oyo yagamba nayebaka ku mwana wange ne ku maama wange kya buswavu nnyo mu constituency gye ntwala so president n'aloopa ensonga yali akikomyawo naye mwami Abedi Bwanika ndowooza oba busungu bwamulema okumaintaininga naye nze nja kusaba era ab'ekibiina ekyo ekya Nuupu webanga ensonga eno mwami waiso Mufumbira yakyogera ekwatibweko naye afuna obwenkanya kubanga wabanga basobola okutuuza ow'ebitaano noono yagamba mune nti yebaka ku mwana we ndowooza nakyo si kirungi mu bantu Robert Kyagulanyi Ssentamu
waliwo obumulumulo obuli mu kibiina bw'obuusa amaaso naye nga bwabulabe nnyo ekibiina ng'ogamba nti oli yebaka ku muwala we ne ku maama we ng'ogamba ng'omubaka w'ekibiina mwennyini nnyini gwe mwawa kaadi n'alya ng'akulembera abantu ng'agamba nti ekibiina okwambala yunifoomu ovulo balya bisiyaga kyabulabe nnyo eri ekibiina era kibi nnyo saagala mukibuuse maaso abantu bano bombiriri bategedde okusobola okufuga obusungu bwabwe waliwo ebintu ebitafuma mu kibiina oba bitafuma mu nnyumba nadde empuliriza omubaka Namboozi yali ku rediyo kusimba yes n'agamba sente zino yafuna chance n'atulako mu meeting nga bateesa sente zino ezampuuga ebitaano n'agamba naye empuuga seyete nakuzirisiivinga Senyonyi ng'amulumiriza nga jowero Senyonyi amugamba nti sente yakola ki yazirisiivinga dda n'obaawo omukyala awo gwe yayogedde wava mu meeting ngera kukiisa mu shortcut wava mu meeting omubaka n'agamba tinze ngenda kutwala ebyono omukyala omukyala agamba nti Namboozi yali agamba nti oba sente zo ngenda kuzirisiivinga sente akole ki azireke tazijjaayo kakati bino byonna byongeza okulaga ebiri mu kibiina bino biina engeri gye bigendanga bireka damage omubaka Yudaman yabadde ndowooza yabadde waabwe ebigambo byayogedde ku mubaka munne Mpuuga tebiwooma ennaka bululu kakati njala kutereezaamu muganda wange Mawa nti omwana oli ogenda mu Nuupu tekimuyamba ne bamuwa kaadi ya Nuupu aliwa bamuyita agenda okujjayo Kasolo bamuyita ani yali neerabidde mutegedde omwana oyo projekiti ya Sali Musale anti ngenda kunnyonnyola nze Sakozi nali mu kalulu ekyo tya direct kukitegedde bulungi na kalulumu nga ndwa minisita Kasolo olusozi ne lwata akalulu twakalimu babiri akalulu koli bukwogerako waliwo abaka betwa meetinga ne muganda wange na projekiti zaffe zigaana okuyitamu kitegedde bulungi kakati anti ngenda kukulaga omwana oyo nga wabula ennaku 5 okulonda bamuwa SFC nga ye mukuuma Nuupu yayaniriza mufu okitegedde bulungi nali sirabangayo mubaka mulala eyo nga SFC ye mukuuma nga wa DP nasobola kukiraba ku oyo gwe nasookerako okukiraba ng'ogyeko nti minisita Kasolo yali mubaka olwedde ng'alina abasirikale abamukuuma naye genge bulo ennaku 5 oyo omwana alina majenga ge gamukuuma oyo wa DP kakati abasirikale fe Kasolo yakuba meeting awo ekaliisizo mu kisaawa awo tuba tuvaayo abasirikale bakuba kibooko kamba mwe muwagira Kasolo wano nga batukuba kibooko abasirikale entabwevaawa onajjawo abamagye owa DP projekiti ya Sali Musale yamuleeta ate Sali Musale ajjiramu okuteekamu oyagala tukumenyere anti Sakozi twogere gye nvuddewo ebyo anti wuliriza tuyinza okwogera ebintu ebyo tuyinza okwogera ebintu ne tusulawo Kasolo yali takwatagana na Sale kwe kumuleetera oli byetaaga nga tukoze pulogulaamu ndamba ku bintu ebyo kubanga oba birimu ettaka olutalo oluliwe luti era ekimu ku byasinga okuwa minisita Kasolo akalulu kubanza ninga ku gulawundi nga ndaba minisita Kasolo yalwana entalo ezi yali aleeta abantu 3 omulundi gumu ng'aleeta omukyala Saadi Kalangale bamuyita Nalweyiso ani nga wa movement ng'aleeta n'ekisekulo zito bakisekulo yavamu kakati naye nga kisekulo oyo mu 2016 owansi okuwa minisita Kasolo ebituli yagamba nga ontamanyi kwogera kuba yali avuganya kwa LC5 ng'agamba ontamanyi kwogera kakati ate 2021 gwakomya nga atababuuza kati yayiza okwogera kubanga oli yatuga atamanyi kukola ki
kati ne bajja bagana okukwatagana ne famire ya Sekyewa ate nga mu Kisekulo kati ate nga mu kyotera eyo famire oba tokwatagana nayo ku byakalu oba oli ku bibyo sale kwe kuyingirawo kitegedde bulungi ku byakalu era waliwo n'omuwala n'omukyalo oyo eyalya maama we yali yesimbye bamwe n'afa covid era ne bakisa ku minisita Kasozi nti yamusse n'ekyamukisa mulungi nti amawulire abasawo bagenda okukola lipooti nga omukyala yafudde covid nga neyali amujjanjaba yafa n'omusawo n'afa kakati awo nga bayiba n'abafuzi b'okusiiga abantu enziro awo minisita Kasozi n'akibuka naye ekyo bali bakitaddeko nti yasse omukyala era muwala we n'alya muwala we ng'asoma we nasoma na bwalooya naye n'alya kati nga biifu eri awo era nyinza okugaa nti ndowooza omwana kasooka bamulayiza ayinza okuba nga tagulanga yadde oluwagi lw'eggaali ekyotya nga aluwa bantu oyo eyawangula omwani MP kati noono owa DP zinasemba okumulaba nga zaawo kalenda nga agula bayimbi bagende ekyotira endongo owa DP yagenze mu Nuupu anti ogenda mu Nuupu kati awo wonna andi Sakozi andi bayalokose womanya nti oluwa amaanyi ng'olaba Elias Lukwago yagaza sagala kaadi yaki ya Nuupu nga ye kakasa ati agenda kukola ki kakati ono owa DP ye Kisekulo oba yani simanya amanya ge wogamba nti oluwa amaanyi DP ya amaanyi kyekikutwala mu Nuupu kubanga ekyotera awo n'ekisooka kya byonna NRM baali bagigoba Kasolo yagizza baali bagoba NRM ne bajagalira ddala naye nga eddoboozi lya Kasolo lyali nnene nnyo mu kyotera lyali ly'amaanyi nnyo kati omusajja ono gwe twagamba nti waliwo abantu abagwa mu ngatto nga nnene ng'etwagamba nti okuva mubaka ono eyafa yalina kabaatule bamuyitaani Hussein Kyanjo abamuddirawo bali batya erubaga abadde bali batya kati ono omusajja wa DP yagwa mu ngatto za minisita Kasolo yagwa mu ngatto nga tizimutuuka so Kasolo akomawo wanaaba yagadde nga gyagenda naye nawulirako ng'agenda wa Ssewamala Bukoto nawulira nga gyagala okugenda naye kyokkaga neeno nayo gyali kati gwe kyoba omanya Sakozi mufunza akalulu ka 226 ke kagenda okutwanguyira okulya anti kamaleyo akalulu ka 226 mu nsi yonna kasobola kulonda kubaawo ke kagenda okusaaga okutwanguyira okulya olw'ensonga wajja ogoberera ebyafaayo wano mu kulonda waliwo omusajja akamanyaganira bidde yali Muganda obalonda akalulu mu kiraana Kawanga n'awangula yamujjako yajjako Omuganda nassaako obote usegedde bulungi Paulo Mwango banafuga emyezi gyali egi n'amujjako nassaako Omuganda omulala okisegedde bulungi ng'Omuganda yazanya Baganda baki ebyafaayo bigamba wano yatta Kabaka Muteesa yali mu mbejja yeyamuwa obutwa oyo Muganda kaakati woowulira nti Mpuuga Abedi Bwanika Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu nga bonna Baganda nga be bali mu kulwana bagenda kuba balwana eri nga ffe tutereeza mpapula tugende Abedi ekigambo kino kyotambuza kibi mubana abo kwambala ovulo babamu ne bipampa kigambo ekyo kibi bw'okyogerako bantu bakulu babitiibwa abamu okitegeera beetaaga ekitiibwa nti nga gwe bw'okyetaaga oba ekitiibwa nga bulabe beetaaga ebitiibwa okitegeera falo naye buli bw'otambuza ekigambo ekyo bano bapampa bebambaza ovulo kiba kibi era kirowooza ateeka okuba alina omukyala si kiinaako obujulizi muvayo n'ogamba nti gwe baka ku maama wo bigambo tuli mu bigambo bya Abedi era awo wenyini byandigambire nti sebo nabyogera ddi owulira era omusajja avudde fala okutali musajja mukulu asobola avayo n'agamba bwangamba muganda sebakanga ku maama wange muganda wange sebakanga mu muganda wange ombula falo olina okukozesa ekitiibwa sebo faluuku omuntu okubanga pulezidenti atambulako naawe n'otuula wano
kitegeeza oba muntu alina okwetegereza n'okwenazaako ebitali bimu kyolaba nga oyigena kyogera mu bubi kireke kati mu kyo kyensaba okwetereza kwandibaddewo Faluuku kuba mu mbeera mwe tuli saawa zino twetaaga enkyukakyuka Faluuku buli kintu kidobonganye saawa zino olaba ababbi ababba emisana teke misana okitegeera bwavu obwavu gwe sakozi obwavu bwefumbekedde muki abantu emirimu bagibagjeeko owulira naye byonna byonna saawa zino kikyenga nti akaluke tugendamu Faluuku ayinza obutabaako kaadi akaluke tugendamu kayinza okubaako tukoledde ki eri pulogulamu kirungi bagira gyetwakoma okwogera wano eno gyenagamba nti ababaka tebayinza kwogera ku efirisi balya sente zaayo era gwe twali naye yakyogera yankubira naŋŋamba naye pulogulamu niŋa ogenda kwogera linnya lyange nemugamba sobola kwogera linnya lyo okitegeera akalulu kano kagenda kyuka mu Faluuku kandi akalulu kagenda kubeera okoze eki kikyokoze so sikwogera gomezi obayambye eki ababasuubuzi bali bakana efirisi wavayo noyogera ki kubanga efirisi enyiga musuubuzi bwemunyiga naye akunyiga Katonda wa kisa naye Katonda yeebala ebintu bino ne biryoka bibeerangawo kuba olumu tuyisa amaaso mu bintu bino era olumu ebintu bye twogera ne tubiwaako olumu n'obujulizi nze nali mpuliddeko aboogezi ab'enjawulo nga beerumba ku bintu eby'enjawulo era mu bintu ebyo eby'enjawulo nga kuliko n'okulumba olumu omwogezi omu wadde balumba muganda we naye baali balumbye ye yali just nti bakola bukozi era okwagala okumukuba oba okumutuusaako obulabe ku lw'okwogerera ku muntu omu mu byobufuzi bino ebintu bitambula bwe biti baganda bange bavudde waggulu buli akutta akazindala wadde ekyokulabirako nti n'ogamba omuntu tiyebaka ku mwana we ekintu ekyo kibi naye Waiswa yabadde ku TV ku mukutu gw'eggwanga yagambye ebintu byonna byayogera waba takyogeredde ku radio akyogerera mu kamera oba ku TV wonna abeerawo audio baleete audio emu egamba nti yebaka kuki nti ye yayogera nti Abedi yebaka kuki ku mwana we obujulizi bwabuze kuba yabadde abuuza munnamawulire n'agamba nti kuba kino nze nakirabako nga Abedi Bwanika nakiwulira era nenkiraba ng'alumiriza nti ekibiina kino kyabasiyazi era oyo Bob Wine gwe mulaba omusajja oyo gwatambula naye kati bali mu pulaani zaabwe za bisiyaga yali bweru Bob Wine n'alaga omusajja eyali omuzungu okijjukira bulungi batakijjukira kakati ebiseera ebisinga obungi nti omuntu azaalumiriza kubanga CBS zezimu ku leedi ezituuka ewala bw'obeera ku mukutu ogwo n'olumiriza omukulembeze we okulya ebisiyaga naffe twebuuzaamu nti omwana bw'avaayo n'agamba taata museze ali abafu omwana obadde olyaki twebuuzaamu nti taata museze ali abafu naye nze taata abadde alyanga ntunula okitegeera kyenkugamba kakati awe twebuuliza fe abamu abeebuuza okitegeera kakati bwe kijja fe twalaba embeera yonna eyaliwo e Masaka ne wabeerawo n'abantu abakuŋŋaana gurupu ne bagamba temukkirizibwa kujja Masaka era omuntu oyo y'omu ku yabadde agamba nti nno baamukubye era alina n'okulumizibwa ku liiso nakyo omusajja oyo yabadde omunene yakulembera olukuŋŋaana olwo naye bwe twatuuse e Masaka bawadde Abedi akazindalo okwogera nga bulijjo okufa kwa Pasikaali ate wa mu kitundu kyabwe naye twagenze otuuka e Masaka wabaddewo n'abawanisa ebipande abantu nga 3 ababadde wano eno Bob Wine we yatuukidde oba ebipande biwabira bye simanyi ebipande ebyo naye balabye Bob Wine abamu ne basaako ne ku bipande nga bawanika nokuki ne ku mikono okuyitawo n'aganda batwa ne bawa Abedi Bwanika okumanya ekintu kino kyabadde olumu kipulaaningemu okusinga ffe twakirabye Abedi Bwanika yabadde shuwa nti senga ayogera nga alumba Bob Wine n'omufumbiro kubanga kuli okwogera kwasusse mu kitiibwa kati nga baba kugolwa tugamba nti baludde mu byobufuzi
nti era abali bagamba nti tugende tutese n'omusajja nti bo bamanyi okuteeseganya kwasuse kubanga woyogera n'otandika n'okuluma muno otandika n'omupointinga kyenkana engalo mu maaso okiwulira n'ogalwa kamera vaawo mulabe bulungi okitegera kyenkugamba kitegeeza ebigambo byafulumizaawo kubanga mwami wagenze n'agamba nti awe yennyini yaddawanikira omukono n'agamba nti sinze yakyogera naye Abedi yadde tatajjibwako kazindaalo kubanga n'abakamugyeko abakamuwadde kyenkana nga balwana naye buki bulwanyi nga ne Waiswa of course Waiswa okusitukaako gamba nti sinze yakyogera Abedi yabadde afunye emmanduso osanga lutalo lwabwe lwategese lukola ki we lutandikira kyovola bo wasigadde batunulya muki mutunulire mpaka yatesetese omukolo wana abo akakisa bakole ki bogere naye bw'otunuulira Masaka nga bwe yabadde ne ku mukolo gwe mwateeseteese ne muteekawo n'abantu bammwe bagenda owanika ebipande Bobi Wine najja ku muntu omukugu okutuuka ku ekyo kubanga Abedi Bwanika mukugu nnyo mu byobufuzi nga Bobi Wine talowooza nti alijja n'ebikulembeze okitegera kyenkugamba n'akolako n'ekibiina ekyagaana okukwata naye nnyina akatambi ka Abedi Bwanika ng'agamba beesigwa wakasindise nti Bobi Wine simwagala era simukkiririzaamu naye ayina amasannyalaze kano eri peke eno naye sinza balimba nti mwagala sigwa kasindise 2019 ng'ayogera ebigambo bino nze nnyina ebigambo bya Abedi Bwanika ng'agamba nti ekizibu kya Uganda eno kiri ekizibu ekyo simuwaayiriza nnyina akatambi ekizibu kya Uganda kiri ekizibu kimu ekisooka DP ekyokubiri Buganda Mengo Buganda ne DP kyekizibu kya Uganda Abedi Bwanika nga bifunwe muki mu bigambo bye okiwulira era Abedi Bwanika oyo yennyini muyinako obutambi bwe ng'avuma Besigye omwogoloza bw'ati kwefudisi Abedi Bwanika ng'ambe nti omulimu gwe gwa kusuula bibiina ekigwa kyavaako yasula FDC mu DP baabo simanyi DP bulokoza naleero nekyo kyennyini kyagwa wuliriza nekyo kyennyini kyagwa naye bw'otuuka okubeera e Masaka omuntu ow'amaanyi nga Abedi nga n'abantu ebbasirisa obusirisa kirina kuweebwa Bobi Wine ate Masaka gye mugamba gye muduumira ontegedde bulungi Masaka gy'ogamba gy'oyina amaanyi era ogamba fe ab'e Masaka tukulinze naye Masaka wennyini w'oli nga n'olumba olwo abantu okukakkana Bobi Wine alina sooka kukwata kazindaalo okukakkanya emitima gy'abantu b'e Masaka nti katuwulirize nga gwe tokyakola ki nga ne woova mu lumbaawo mugende oba kabaalo bakaabadde kyo bakaholo gye baakube ka miitingi kaabwe ng'ogenze n'abantu 19 era tebagoberedde so talina maanyi kitegeeza amaanyi tegakola ki tegaliiwo kakati ngenda babuulira ebintu bino n'abaali bateeseteese gambo mugoberera baalabanga ebintu tebiriimu nsa kubanga bakunyonyola bulungi nti Abedi yali azaayogere ayite empuuga ne Waiswa nga alina okwogera ayite Bobi Wine ekigaana naye mpuuga yawulira nga mu mbeera eyo yaliwo nga mpuuga takyasobola nakukwata kazindaalo kambuuze Abedi Bwanika ekintu kyavuga kino avuga mpuuga kumubulizaayo oba avuga kuzangulu mpuuga bwe yatuuse era yamumaze bwe yatuuse wali eri mu lukiiko yamulangiridde kuba pulezidenti wamufunye wuuno agenda okoya tuddamu goberera bali baki basiyazi era agamba nti tavuma nti baamuvuma kwolwo we yagambye nti ovulo ze bambala bateekamu pampa bazikolamu batya atazipama mwazifukamu okiwulira naye eyabadde agamba wali eri nti mulekerawo okuvuma abakulembeze baffe ye baavuma si bakulembeze oba ntegera kyenkugamba nze nnyina ekintu kye neebuuzizza era kino nkyakyebuuza nnyo bw'oba tunuulidde obukulembeze Honorable Mpuuga bw'abaddeko y'omu ku bantu abadde waggulu abadde namba 2 mu kibiina kya NUP abadde namba ezo njagala ombuulire naawe kati omuntu wafulumya statement egamba nti mukkirize tubakulembere abaafulumya bakulembere baana kuba olwedde abakulembere abamuli emabega okiwulira nti waliwo abantu abateekebwateekebwa nga balina kukulembera
oleda abakulembera bajjukiza bamufumbira abakulembera ku mukamawe okitegere kye nkugamba kakati ngenda kubuli olwaleero mu politics era nga bwatambula ebiseera ebisinga obungi omuntu asobola okubeera omugundivu mu politics kati ate politics ennaku zino abantu abagundivu tebakyabalika abantu bamaze okuba ebituli mu bantu waliwo abantu abaali batondebwa nga balina okukuuma opposition era nga bo bateekateekebwa bwe batyo kati abavuddewo kakati abantu abaali bateekateekebwa okukuuma opposition ng'era bo balina kubeerawo okuwuddisa abantu nkulayiri atadde ku saidi y'abantu abantu bagenda kumuleka omuntu atadde ku saidi y'abantu n'agamba mbu ali ku saidi y'abali abantu bagenda kumuleka abantu bagenda genda n'omuntu gwe balaba ali ku saidi yaabwe kubanga abantu bagoberera muntu atambuza kirowoozo kyabwe okay omusajja akubye ettooki mu babaka abali awo kikyolaba Masaka mubagweta Masaka lero gwe tukubyeko muguleta Masaka mu babaka bakubyemu omanyi ngenda kubulya ekintu kimu ababaka bano 529 mu parliament abateesa baliko 10 ate no kubuli nsonga njagala wetegereze bulungi kitegeeza ababaka 405 n'okusoma tebakola ki tebateesa mu butateesa obwo naye ku constituency yabo ku ground bali batya ekyo kikulu bayinza okuba tebateesa nnyo mu parliament kuba abamu n'abateesa nnyo mu parliament wansi tebaliyo bulungi naye bayinza okuba tebateesezza nnyo naye ku ground bali batya Lutaaya y'omu ku bantu abali ku ground naye wadde mu parliament ateesa nnyo naye ali ku ground era abantu bamativu ne Lutaaya abantu kubanga nze oyo okusinziira ku bantu abaveeyo muyinako obuki obukakafu abantu nakyogerako ko ne mbagamba ku Kasolo Kasolo nakyogeddeko ko ne mbagamba ku ground yali akola kuba n'abaana byalawe eri abaali bangi era abamu banakuwalamu Kasolo ng'avuddeyo tuyinza obutakwatagana mu byabufuzi naye nzikiriza kye yali akola ki kye yali akolera abantu be kyali ki kirungi ku lw'abantu be kakati ababaka bano abali wano mu Masaka kakati ayina kyagambye n'agamba nti Abedi ono w'amaanyi nnyo Abedi akasimba kuba president emirundi egyo okimanyi muntu omu kubalina likodi kuba president ng'ojja kuba Bakatumba oyo abaze omulembe guno atawangulanga wadde wazaalwa ku polling station kwalondera so tadda Abedi kakati Abedi amaanyi ge gyonna n'otusanyalaze atufunidde ku ki NUP ku NUP okiwulira kakati Mpuuga ekituufu abadde w'amaanyi era ayinza okuba akyali w'amaanyi kyesimanyi naye ebintu bino eno we bigenda byawukana n'amaanyi ga Mpuuga gasalika kubanga nze kyenzikiriza kawe Masaka mu constituency ya Mpuuga yennyini abakkiriza mu Bobi Wine bangi okusinga abakkiriza mu Mpuuga kati olero okulaba ngo batunuzaamu eggaali kitegeeza otunuza mu kirowoozo kyabwe ne bajjamu n'endowooza egamba nti bano bulijjo batusiba katambaala mu maaso kubanga era bwe kirabika Mpuuga so ayinamu obuzibu kubanga nze nalinze abantu bano nga batudde nga mpulira njagala boogere nnyo ku miliyoni 5 kuba ze zaavaako emberebezi tebazoogerako bayogera ku bisiyaga bayogera kutuyisa mu maaso oli ababuukidde bakabaka oli yayogedde ate Katikkiro okitegeera bekabe boogerako naye nga tafuddeeyo kugamba nti ddala kituufu ebitaano bino yabitwala bate yabitwala Namboze yabadde annyonnyola yagambye yali mu lukiiko n'agamba Mpuuga we yeegaana ebitaano ye Namboze yali mugumu nnyo naye nga Ssenyonyi amugamba Mpuuga ebitaano wabikola ki wabitwala naye nga Mpuuga agamba mbadde sinazikola ki sinazijjayo Namboze agamba kyeyava agamba nti olaba otya bw'obagamba ssente nazirabye nga za kibi n'ozirekerayo ddawo bato nazijjayo okiwulira Namboze akola ki annyonnyola era bagenda okuba mu lukiiko nga bagambye nti ye akwatagane ne Bobi Wine ensonga bagenda zikkaanya Nambese n'abagamba nti Mpuuga agenda kwefuula ng'afulumye okiwulira Nambese wabagamba Mpuuga n'addamu n'agamba Nambese nti gwe sirika nze siri munene kusinga NUP kino nange nkirabye nakola nsobi tugenda kisootinga era bwe yafuluma Nambese kye yateebereza Mpuuga kye yakola ki yensonga olaba Namboze yakyuka okuva ku saidi ya Mpuuga kubanga yali agenze mu lukiiko lw'ekisajja kikulu oba kikazi kikulu agenda okubanga omusajja ayogera Luchina so kimukuba ku ground tekimukuba era kimukuba okay nze nja kusookera ku musajja w'e Masaka kye yayogedde ate njagala kusemba bule
ya ku Sembabule yatugamba fena tujuka mu kalulu akavuddeko Sembabule yali mu emboko amasasi n'okufa byali bingi ngabiri buli wamu bo ne bategera ekizibu kyabwe nti bombi bano tewali ayagala kulekera munne oliwe bateesa kati bakomyewo okusinza ku musajja byayogedde bafunye solution already era bantu bagenda kwekuba buli mwagenda kujja ina wavuganye we era side ye bagenda sala bagitemyemu bombi baaki nti bo beterezezza kati je njagala okuva atenzije eno side je tuli ewaffe eno waliwo ekigambo ekimu ekigamba acting silly olwo luzungu acting silly is okuba nti ekintu okimanyi but you start n'okola ekintu ng'okimanyi ky'okola tekiteekeddwa kukolebwa. Abantu bali babiri nze be natunuulira ono yajja n'accusing ono n'amugaa nti yamugamba weebaka kuki ono ne naavayo n'agamba mu ovulo bye mwambala byaki byabagundi but the word acting silly waba mufumbira yakyogera he acted silly. The word acting silly mbasi kuvumye kiba kitegeeza okozesa ebigambo to create malice on someone ngato kimanyi already kintu kyogera si kituufu then you acting silly. Low intellectual kwe kubanga abantu bamanyiwa intellectually wise n'okozesa ebigambo ebiri below you. Bano abantu ababiri bakozesa ebigambo bibiri they act silly and they perform on low intellectual. Ekibamu bagenda kufuuka stupid silly je bujja lw'ebigambo by'oba okozesa mu bantu gy'oba ng'ate nawe okimanyi ky'okozesa ki tekiteeke kikyamu. Bwe nkuzaayo wali wenkugambye nti bali we baatuuka ne balaba nti nno ekitukuba bano ababiri baagala ne baddira ne bafuna solution mwenna mujja fuga mu kifo kimu katukikole ki bo baafuna solution already nti tukoma mu kalulu akazu kano kavudde tuzze twekuba twegira kube eyo sisubirayo wakibire kirala agenda kubano owekibire kya nasongayo yembo kateeza jjo okufuna zijja kusuka kubano ze beekuba kuba bali bakibina kimu bone beefunira solution bano bandirabidde ku kyabano kye baakola kuba olugambo lutambula ali akyogedde mba ntegedde bulungi alabika ye wampuuga kitegeeza awagira nkyukakyuka gw'obukubidde essimu kitegeeza already babo bakitegedde n'ab'ekibiina bakitegedde they have to sit down abali mu kibiina basolovinga ebintu bino bafune solution egenda okubatwala wali nga bali bumu gye bakoma okweyawula mu bali mu kweyawula already ensonga bazimanyi kiri kya mirundi ebiri bali wiringi okwegata kati bano bayinza okuba bali mu kalulu they came public ne balwana but later ne bagenda mu bisenge eyo ne babisazeewo obadde okimanyi nti nogundi bagenda jawulamu bajjenga bali babiri bagenda mu kasenge ne batuula ne bano kyenkugambye nti no they are acting silly in public ng'ate bamanyi ekyokukola okitegeera but they are acting silly in public and they are bonna bali intellectually intelligent but they are bali ku low intelligent olw'ensonga nti bakimanyi olw'okuba nti buli omu ayina ayagala okulabisa munne instead of ogenda ku round table ne bakola ki ne bateesa ekyo tekigenda kusolovinga kyetugendako wali mu maaso tebasooka ku table kuba mpuliro nagambye basooka mu meeting andi nkugambye ne basodo bagenda ku table ne batuula ne bakomawo ne balwana ne baddayo ne bagamba sodo kati omanyi lekeraani ng'oli abalaze nti ate ye w'amaanyi si ku nganda w'omukulu emboko yali zigenda kumulya but later ne bakomawo ne batuula ne bakola ki ne bano kye balina okugendamu right now and I believe Bobby has that power. Aina n'abantu basobola okuyitamu these people ne bajja ne batuula. The only problem gye nnina nti Bwanika simulinaako buzibu yamadde simumanyi naye just badde following ebintu byemabega. He has acted silly on many occasions, not only in Masaka. Yes. Nti already Bwanika bamubelievinga nze namulabako ku pano nga bakoze no presidential candidate nga he had the best manifesto yali portraying everywhere ngera bamutwala okuba someone who is nti manifesto basobola improve na bagiteeka mu gundi yeggwanga gundi ya Bwanika nekola netwala Uganda maaso but he has proved to act silly on many occasions not only on Besigye not only mu court nga bagamba babbi obululu Masaka tuzze tubiraba but he has a chance to improve nti yabaforcinga nako bayingire ekibiina kye nene bamubuuka oluvannyuma nga bagamba ekyakibalama musajja ajja beefulira oluvannyuma nene bamubuuka oluvannyuma okitegeera kati mufumbira
naye mufumbiro waiswa nti naye on many occasions kati naye atandise to act ki olumajja nayogera ebintu ku TV na ng'olabira ddala alinga omuntu gwakuba tayagala ddira eddala waabwe ajafa kusanyusa ye afa ku trendinga. I've seen him wanting to trend more than okwogerera ekibiina nga mufumbiro sibyogera mbubi nze siri mu byabufuzi but mbiraba ayagala nnyo trendinga okusinga ki okugwogerera ekibiina nga mufumbiro omo mwakolera those minor mistakes ze bavayo ne batandika okukola ki omulumiriza ate natandika okusaba ntino banange muleeteo bannabyogera nga takyayogera ekyo sikimanyi soyogedde ng'oyogera sirika it's okay kakana nze mbesingira ku bigambo bya gundi byayogedde kasoke malize gundi yange okitegeera so on many occasions kyaba tateekeddwa. So if they work on those minors ne batukoppa ne bano ebintu bye bakola bano nga bo bagala okwetereza then bagenda kuterera eventually bagenda kwegatta kubanga gye bakoma okweyawula kubanga tuwokera ku macha olinu nga muvudde mu kuzika nakola aminiru kuŋŋaana n'afulumya statement kati ng'ovudde ku bire bya pampa na biki wabula n'agamba mbuno tunaatera okubalaga omukulembeze kiba kitegeeza ki ekibadde ono ye mwogezi w'oli he has no on many occasions Mpuuga abadde nga asirika ngono yamwogerera awasinga mbadde nga mulaba kati alinga already gwe yafula spokesperson we ebinnemye nze ninamu akatengo katini ntya okufrontinga my ability abantu okubamu bituli gweyogera kubazi already kyenkugambye ntino Bugundi ani ono ya acting adasile on many occasions takyaswala ekyo kyebagamba now you acting ogenze muki to be a silly fool. Bwanika bwe baali baleeta Bobi Wine gwe bagamba ani anakuba Besigye amugye kuki era nga Bwanika agenda okuva ku CBS ng'ekamwocha bamutabulira kyayi ava kubalani Besigye Bwanika era kyovoola banze bwe mba njogera ku bintu by'obufuzi mbyogerako nga ntululira ekibiina kya Nuupu ne Bobi Wine kubanga yali mukatu Bobi Wine ensigo ekola ki wetunuulidde ti abantu bonna be yafuna ngono yagambye ayina ababbi ba TV ayina bannabyafuzi abali enguzi abakuuma ebifo nga Nambe mwagamba abamanyira okubeera awo nga bazannya mizanyo gyaki gya byafuzi. Bobi Wine ayina okweggalira mu kasenge ye n'abatunuulira kuba abasuula ye nabo bagwa ne bo tebalina kye bafiirwa kubanga ensi yonna etunuulidde ani Bobi ng'omuntu kati ayina okumanya nti Bwanika ono ebigambo byayogera yabikozesa ne ku mulundi guli zayogera naawe nayogera ne sekretari wa DP abali mu lukiiko abo nga baleeta gundi etandika ne bagamba twagamba Bobi Wine tetusobola kukuba tosobola kubeera namba emu nga tetunakuba namba ki tulina kusukuba namba 2 billion ne tumugjawo Besigye ne banonda ani agenda omukuba nti Bwanika nakati kyakola ne kulani ku Bobi Wine ebyo byagamba ebya Besigye Bwanika yavanga ku CBS era nze newuunya abantu abagamba nti CBS teyawa gundi Bwanika platform yamuwanga buli wa Mande buli wa kubiri basindika Abedi Bwanika nga yagenda okukuba okuva mu Nuupu ani asponsoringa Bwanika kati Bwanika kyegamba nti nakigamba nakuli ogwasema nti Bwanika ye bwaveeno nga byabadde asuubira tabifunye ngaddayo ng'agamba kati kamba kube Bobi Wine ejjukira bwe yalonda n'atalonda Bwanika mwali mufollowing ebigambo ebyaliwo oba temufollowinga Bobi Wine wamala okutuula mu ntebe atandise olonda abakulembeze alonda Joel Senye yaba omwogezi addayo Bwanika media sereka agamba Bwanika tebakuwadde kifo n'agamba bate bampadde kifo ebifo bingi principal akyalina ebifo bingi ajja kukola ki ajja kumpa ng'omulimu gwa Bwanika aliwo kukuba abakulembeze ate nga yamala n'agamba Bobi Wine okuba abakulembeze ye yaliwo okubanga yekinanjo kyakimize bogere akubira ku bwerere ku malusu takubira ku malusu kati kankubulire ekiri wano kakati bwe baali bakuba Besigye kyokola ebyobufuzi olina obyetegereza nnyo kubanga ffe bootula nabo ku pano abamu bijja kukutabula
kubanga abamu boogera side emu teboogera mbeera Bwanika gy'atambuza. Bwanika bwe yamala okuba Besigye n'amufulumya n'agende ba Bobi Wine. Bobi Wine alonda gundi cabinet nga Bwanika taliimu. Bwanika addayo CBS media amugamba Bwanika tewafunye kifo. Awo olutalo lwa Bwanika we lwava mu Nuupu. Kati era Bobi n'obutabawa bifaaba amamu yali atandise okukola ki? Obabuuka. Kyova olaba nze nkugamba nti ayongerere ddala obabuuka. Kino nnamba emu kyagamba nti bali tebalina maanyi. Balina amaanyi ga mirundi ng'ebiri. Nti we baali baleeta ono anaani Katumba Oye. Baali balina obululu bw'abavuka baagala okusalamu. Kati baagala okusala mu bululu bwa Buganda. Kyetuva tugamba aboogezi abavudde waggulu bano bonna bannange nga bagamba tunoonye solution. Bobi noonya solution. Oba basiriikirire tobaddamu bo batambuze ebyabwe gw'otambuze agenda yo gy'olina okukola ki? Okutambulirako ng'omuntu. Naye bano banoonya nti Bobi yawangula mu Buganda kirizagaana. Ono kyagamba bujja ekyanga Bwanika wa Museveni n'empuuga wa Museveni. Ekikyo bwe bujja ekyanga bagamba nti Museveni akuba essimu n'agamba nti wali langirira mpuuga na wano olangirira ani? Abedi. Constituency ababaka baba tebeesazeeko. Bobi Wine alina kunoonya solution zino eziriwo. Ye ng'ensigo etulidde abantu abamu abasiriikire n'obasiriikira aleme kubaddamu kuba olwabaddamu ne mufumbira taddamu yagende ng'ayogera agenda zaaki za kibiina. Ntunuulira nnyo nze naalako Waiswa Mufumbira ng'agamba nti Ssegirinya si mulwadde era ne mulaba ng'amwetondera. Yakyogerera mu kamera yamwetondera mu kamera era ne bakwatagana. Okiwulira akatambi kaaliwo era sinnakawakanyako. Siraba nko katambi ka Waiswa Mufumbira kubanga nze ekyenjawulo nti mugoberera nnyo okusinga olumu ne bannange kubanga bannange abamu byayogera bibanyiiza bamanyi yeeraga. Kali ludda wako. Siraba ngako katambi kagamba nti Waiswa yagambye ulira siraba nko katambi nga kagamba nti Waiswa yagambye Abedi nti yebaka ku mwala we. Sikawulira nko wadde mu audio. Okiwulira sikawulirangako. Kakati ebiseera ebisinga obungi tuba tukola programu zino nga tunyonyola abantu tubabulire ku mazima. Faruku bw'ogamba nti nze chairman munonda kuba chairman ku kyalo naye munonda kuba chairman ku kyalo kyengendo singa okusooka okuziyiza kuno bubbi omwana wabba ebintu by'abantu togamba nti ate wange kamuzibiikirize olw'okuba mwana waani wa chairman. Ekimu ku agendas za NUP bwe bukanezi mu ggwanga bwe tusimbako. Wuliriza bwe bukanezi mu ggwanga bwe tukola ki? Bwe tusimbako. Lwaki abantu oli bwakenenula bakyusa okujja ku kintu ekitali nti yakwata mu luwombo lw'abannansi ne bazza ebintu ku personal ne bagamba anakola atya amuleke mune ngenda kubuulirako. Wuliriza ngenda kubuulirako. Ekibiina kiba kinene. Walabako Kayihura yali munene kyenkana nga yenkana mpuuga katugambe wabadde mu NUP. Era bamujjaawo twagamba nti movement egenda ggwa kebajjawo Kayihura naye avaawo era ekibiina ne kikola ki? Ekisigalawo. Okiwulira kyenkugamba avaawo ekibiina ne kikola ki? Ekisigalawo. Mpuuga talina kyategeeza ku kuyaayana kw'abannansi n'Abedi Bwanika kubanga abantu bano balaba betugendako fe mu NUP tulina abantu bangi abajja nga balina ebigendererwa byabwe ng'abantu sinakindi nga abamu bakozi booli nga bakozi ba rigimu tugenda basunsula kasengejja kaffe okubajjamu mpolampola kubanga abantu bamanyi abantu abalina ebigendererwa ki byabwe. Kati mwe temutusibako abantu bammwe nga muwoza abumugira mubaleka mutese tetujja kuteesa tugenda bakwata nga balina kukwatira tosinga abantu kifaananyi ekirina okukolebwa mu kibiina mu solution y'ekibiina abantu mukakase abasigala mu kibiina nti muli mu saidi y'abantu kyekisooka. Abantu bakakase abali mu kibiina abakulembeze b'ebibiina nti bali mu saidi yaki y'abantu kubanga abantu bano balonda abantu bano ku lw'ebirowoozo abono okuyigiza kwabwe. Okiwulira. Ekyokubiri mu kibiina kyonna nga tufunye obutakkaanya Bobi Wine yakola kisajja kikulu oyita mpuuga era bwatyo bwakola ku balala. Faruku wamanyi kubuulya bwatyo bwakola ku ki? Ku balala kubanga abazirya teyali yekka naye abalala bazirya bajja ne bagonjoola ensonga. Abazirya abalala bajja ne bagonjoola enki? Ensonga mu kibiina era tebyawulikika.
naye ole yafuluma n'ayogera oluchina bibawulika bivuddeko n'emberebezi yonna okiwulira bivuddeko n'emberebezi yonna era nze nkugamba abantu bali wamu ne NUP era abantu basimbye ku kigendererwa kyabwe. All right, mwebale nnyo mwebalire ddala tulabagane.